akalagane bwe kataggwa buliika n'abasuubizza okuyitirako wano mbawa olugero lwa Wambizi eyalya obwana bwa Wambuzi bonna okubumalawo. Nze Yekolera Itongwa nkwegayiridde ntambulizaako vidiyo eno munnange ewaffe Butambala ku nguzi bino byembanyumiza gye byagwa. Owekitiibwa Katambala yatuuka time n'ayita olukiiko lw'aba Wansolo n'abuuza Wansolo ki ayinza okukuuma ensolo zonna eziri ku mutala guno gwe bayita Butambala. Bwana Wambizi yasitula mangu omukono n'aguwanika kyava mugamba mukama wange ekifo ekyo nsobolera ddala bulungi okibeeramu, entebe eyo nsobolera ddala bulungi ogituulamu. Yenza muntu agenda okukuuma obulungi Bawansolo mu Butambala wano. Bw'atyo Owekitiibwa Katambala ng'abuuza Bawansolo bonna ti abangi mukkiriziganyizza ne Wambizi okubeera omuyima wammwe era omukuumi wammwe. Wambuzi kyava agamba nti weewaawo tukkiriziganyizza. Munnange Bwana Wambizi ng'atandika emirimu gye mu butongole egy'okukuuma Bawansolo bonna abali ku mutala gwe bayita Butambala. Munnange Wambuzi ne Bawansolo abalala baleetanga ebikuta oba gayite amakula okulabiriranga Wambizi n'abaana be kubanga baali bakuuse bakungu ku kyalo. Naye Wambizi oluvannyuma lw'okubukala mu ntebe ey'omukuumi w'ekyalo yatandika okufuna appetite ey'amaanyi ng'alaba nti n'ebikuta bino Bawansolo bye bamuleetera tebikyamumala. Kakati kye kiseera ate atandike okulya Bawansolo. Munnange Wambizi ng'atandika okusomba obwana bwa Wambuzi kamu ku kamu kamu ku kamu, ne leero n'anona n'enkya n'anona n'atandika obbulya. Wambuzi n'akukkuluma nti naye Wambizi ng'ondese ttayo ziraka, ng'onneesibisizza ebimyu, ng'omwana tazaalika, ng'olubuto terulabika, ng'omwana talabirikika. Munnange viira ku baana bano abatono bonna beensigazzaawo. Wakiri naali kwegayiridde bo waali bandekedde bali be walyako bamala mu bufunze yamugamba gw'osimye amala tosoggola. Wambizi n'abaana be baatema akakule era Wambuzi yalaba guli gutyo n'addukira Owekitiibwa Katambala. Kyava mugamba Owekitiibwa Katambala Wansolo gwe watukwasa okutukuuma ng'atukinyeeko eyali badde omukuumi ate yatulya mpola mpola. Katambala nga yessa mu ddene ng'agenda ewa Wambizi ng'amugamba nti abaana bennakuwa okukuuma ng'ate obakoza kajiri otandise obbalya otandise obbadyonyesa bali ku bunkenke. Bawansolo bonna bali ku bunkenke lwakubanga gwe Wambizi n'abaana bo. Munnange Wambizi olw'okuba yali amaze okufuna amaanyi n'obuyinza yatwala Katambala n'emisinde emingi nga bwamuboggolera ti naye bw'oteegendereza nja kulya. Bw'atyo Katambala n'atandika okufunamu okutya okw'amaanyi okuddamu okutambaala. Wambizi n'egwa omukolo gwa Wambizi ogw'okulya abaana ba Wambuzi gwagenda mu maaso mpola mpola. Wambuzi aba asigazzaawo omwana omu kyava agamba nti oba ye Wambizi agaanye kampite ku bubizzi obuto ngamba Wambizi bw'azaala abunnyonnyole osanga bo bunaasobola okunnyonnyola nnyaabwe n'alekeraawo okulya abaana boonu oba n'atalya kaana kamu kano kasigazza. Yabagamba baana tu nsigazza omwana gumu ani anandabirira nga nkuze ekika kyaffe kigenda ssaanawo. Obwana bwange bwonna kitammwe abukimye oba nnyammwe abukimye nga bwabulya ate nga nammwe mulyako. Tubawadde ebikuta twabafuula abakulu tubalabiridde naye ng'apetayiti yammwe ey'okulya abaana bange eri waggulu nnyo. Naye guno ogumu gwe nsigazza mbeegayiridde temugulya. Munnange Bawambuzi baatema akakule ayinza nga bw'oba oyitawo mu luguudo weebuuza ono asekera ki ekimusanyusizza ennyo. Kumbe asekera mu nnaku ya maama akaabira okufa okw'abaana be. Munnange guba teguli busa nga Wambizi n'akaana akamu akaali kasigaddewo aka Wambuzi
nako nakakima ne bakalya. Bw'atyo mukyala mukulu Wambuzi n'asigalirawo mu nsi muno nga talina wadde ezzadde. Abaana Wambizi yabalya eri Katambala yasirika dda kubanga naye bamwegezaamu mulya nga ne gye buvuddeko bamulumba direct awakawe era yugu okkakkana ng'avudde ku mutala gwe bayita Butambala ng'agenzeko ye Bulaaya Germany bamujjanjabi kubanga naye Wambizi yali amukozeeko obulumbaganyi era ku olwo Omukama Katonda yazzabibye Katambala n'atafa. Wambizi olw'okuba appetite ye ey'okulya omusaayi yali eriayi ng'ate abaana ba Wambuzi bonna abasse abalidde abamazeewo obwongo kye bwamuweereza kutandika kulya byana bye kubanga obwana bwa Wambuzi buweddewo naye teweerabira nti babagamba abaana bano nti bannaye nyammwe asusse okulya abaana bange ne batema obukule. Yatandika mpola Wambizi okulya ebyana bye n'alya ekisooka n'alya ekyokubiri n'alya ekyokusatu. Jjukira ye yali azaala buli mwaka naye ate nga tafiisa kubanga yali alya baabali yalina ebyana bingi naye yabirya ebisinga ne wasigalawo ebyana 3 byokka. Kakali wasigalawo ebyana 3 byokka waliwo n'omwana gwe yalidde ennaku ezo gwe bayita Yakobo. Bwe yalya Yakobo ebibize ebirala ne bisigala mu kweyaliikira ne bigamba kale singa twamanya ne tuwuliriza Wambuzi ne twerwanyisiza kitaffe yalyanga abaana ba Wambuzi naffe ng'atuleetera enva nga tumutenda obuzira nga tumutenda amaanyi zitusanze. Kakali ate kitaffe Wambizi atandise kulya ffe olwo amaze okulya omwana we gwe bayita Yakobo olwo wasigadde ebyana 2. Kakali essaawa eno ebyana eyo 2 biri kudduka biri kutebuuke bigamba olaba alya Yakobo gw'abadde alaga nti amwagala nnyo maama ate wanaatuuka ku ffe tagenda kuweebwenga bubwebwenyi. Byejjusa bigamba singa twayimirira ne Wambuzi bigamba singa tetwagoba Katambala tetwegatta ne Katambala ne Wambuzi n'abaana be abaali n'omwana gwe ogwali gukyaliwo twalirwanyisiza kitaffe Wambizi naye kyannaku nnyo kiri kikeerezi. Kana akagero kagende eri abantu bonna abakola ne Wambizi nze nkozesezza lugero saatudde muntu yenna kagende eri abantu bonna abakolagana ne Wambizi nti balidde ebyana byonna ebyo bwa Wambuzi nga musirise busirisi batandise okulya mmwe essaawa eno mwejjusa naye mukozesa amaanyi ago amatono ge mukyalinamu mwegatte ku mukazi oyo omugumba eyafuuka omugumba eyaziika abaana be mwegatte ne Katambala mununule ekyalo kye bayita Butambala otherwise nammwe temuli safe. Olaba ali omwana we gwe bayita Yakobo ate olwo mmwe bakitawe. Katambala gwe mbadde njogerako ye Ssaabasajja Kabaka wa Buganda mwe Wambizi mumweteebere ngenze zizeeyo Butambala ku nkuzi gegana amaaso golaba gakyuka emmotoka zeewaffe zindese yeze kakati nnaasulawo we zinandeka nga wuuyo buli omu ampanda lulusu buli omu atya okunneesembereza nze Yekolera Itongwa musule bulungi mwera.